abasiyazi basimagula penge penge ne bamwonona emabega wonna muwulenge guwatia yeyaye ensonga ki Museveni yakugula sisigenda kujja Uganda kuba manya obulamu bwange buli mu matigo olw'ensonga bajja kututera penge penge yalaba tebijja bulungi n'agenda mu basiyazi penge penge n'atandika okusiyagibwa ne bamusiyaga abasiyazi basimagula penge penge ne bamwonona emabega wonna muwulenge muwulenge basiyaga penge penge ebyenda ne bivayo ne bifuluma kakati penge penge n'atandika okwesabika pampa ne batandika okubeera ku social media nga bakuba gavumenti nti gavumenti ebayite okitegera era penge penge yakyawa Yisima kubanga Yisima bwavaayo najja yafuna omukisa n'alaba president penge penge n'anyiiga okamala nze negombanga nnyo emyaka wendiweza emyaka nkaaga nga sinasakaatira byoya mu matako nga bw'oli nti mukama mpandeka eddusi mbeere nga disi nsobodde okubeera nga naawe akantu kendagakoko mu bantu era ku myaka gyange gyonna emito za service oziraba ng'onoonya sente zikola kabalaza onoonya sente zikola kabalaza naye nze service oziraba omulanga twagulira dde ogwakyagulanya kabonero manvuuli kati bakugambye mbu bataddewo sente mbu tujje bulaya tusobola kulinnya tujje bulaya tujje uganda tuwagalawo ki mwagala Museveni atutte guwatia yeyaye ensonga ki Museveni yakugula sisigenda kujja Uganda kuba manya obulamu bwange buli mu matigo olw'ensonga bajja kututta era ensonga ki mwasibyewo sente tesobola kudda Uganda ekimanyi tesobola kugirinnyamu olw'ensonga okulika nga kyagulanya afuzi okumanya mazzi gwe weewaayiriza wagenze n'ogamba n'okugamba nti wadde okolina ekibiina ky'abayiikira kati gwe mazzi tosomesangayo na mwana n'omu ebyana byonna ebizzukulu byera tewali kyasoma oli awo onoonya sente ku bulediyo osiba buno obadde okuba Museveni mbu ajja kuyita tolina muzzukulu yasoma tolina mwana nti nali awo aliyooya oli awo ojja buzzi ku tivi n'owulanda endusu n'oyasama ku myaka gy'emikulu wenna wenna oli awo omyukiridde omunio munaawogera tugamba Bobi Wine akimanyi Bobi Wine tolina Bobi Wine ojja kumuleetera obuzibu please Bobi Wine nzive neri mumbeera ffe yatuvaako twamusomera nziramu yeekanga alaba bulabi nga ffe tumwagala bwagazi ng'omukulembeze ffe kyekko kye tulinako ku Bobi Wine Bobi Wine alina abamwogerera basennyonyi ffenna ffe twasoba mubwaki tabagamba katugambe ki yatuzaala yatugulira MBs olinga amazzi mugero gabe Bobi Wine agambe ku baana abo Bobi Wine atugambe ku ngaani nze nfaananira Solomoni lumbi afaananira Solomoni wayingidde amazina g'abasajja gayingirira otandika okugawulira tebatandika okukwoca batandika okusonseka engalo mu mayindo ojja okukakalakakala wano oli walumu kuyomba bwabavubi people power tuvuma yes people power tuvumira ddala munnaye kasita ova mu layini ani addala nga munnange weewusiza wali kusaidia fe ota nsobola okwewaayiriza bwe nali nnimba abanyo munnabigundi muganda munnagundi ota nsobola okwewaayiriza weekulaakula ebusolosolo ovuddeko kyokola vidiyo ate nabagamba kyagulanyi mwenna mwenna yabagamba agenda kufuula agasajja agakulu ga bulooga mutandisa okulaba era ensonga kyomuina histori ya blogging ojja ku tivi n'ogamba nti gundi yanjigiriza blogging pwenga omanye nga egyavudde ne blogging we omanye abantu penge bayisiza ku mukutu guno this is why you misinformed mutuulere mukola akakuukuulu nze manye munnaye waliye uganda ba blogger abatambula nga bankozesanga cv gwe minio njagala ompulirize onoonsonyiwa ne gwe minio njagala osooka ompulirize manye gy'ombeera eyo gye mutambulire wa Museveni nga musaba ssente waliwo eyansabiramu ssente era mulimu ankozesanga cv nti nze yenze gwolaba mu kavidiyo ne penge nga bankuba oluyi yenze gwolaba nga gwezigubye penge ye kati munnange mubeeramu ekiro mufuna ekirowoozo twinka tetwinkana na maanyi ate abamu ba light fly kiro ya byoya basajja mivuro gye mubeere wa Museveni nga mumufera mugamba mbu ono ebuloga asinga mukomeeyo era ensonga kimukozesa nze nga cv mbu oyo nze namuyigiriza naye nga gwe yakasooka okulaba penge obulaba penge bayinza omuyigiriza bulogi yo gwakatandikaddwa okuwulira gwe bayita penge olina obusajjasajja obubeereeyo obulwadde bwakasikondo bwakalusa obusajja obukulu buli awo bwekwese nokutya bwefula bukyali bwange naye njabukuba nafunye information bukyali obwefula busajja bwange bwefula bukwano bwange naye njabukuba obukwano obwo tasobola okukuwa amagezi azi obuteekateeka nnyo mu statement yo anko gashimba olwa kwagala kumpa lutalo jangu olumpe saagala otitire titire ate nga oyitira mu mivule bangamba toyagala mukunkuba siwanyi biki jangu mwami mwami franka gashimba tuli bakyali ne tuyinza okwetwalamu if necessary bangambe gwopika omuzeeyo eno bugwo omugamba yambala esuuti y'amakalisita mbwaje siwanyi yepankire ku lusifa mukulu Franka Gashumba mbadde nkusaba bwoba olina olutalo lwoyagala okumpa tewiikweka musajja ate avuddemu mannyo amannyo bawanga mawanga siza mu lubanga ngenge kati omusajja ayinza kungamba ki today gwalimu kukka ntukulaba ojja mu jimu jantukwatagane lekakwekeka mu basajja nga bobala buleeta eno olubuto
mufemu kweka kama musajja omukulu mutadde ekiwuggulu mukiwanise pekale kikukizo kwanisa penge twabagamba tujja kutuusa ku exit nga mutuvudde ko nga tujja kutuuka ekiseera nga fe project ate tufuuse project ekyagulanya kalulu ku ground ataka kampeni zimutambulire muwoza mukola sibajo destruction nabe tujja zikola yensonga kika di project mujitaddemu n'abasajja abakulu twakubona atunda akasula tembo balese omusajja omukulu awangu saamanyugu nkole ekiggu basajja minyo Bobby Wine, ulima kukaba ina kufesibo kwa Bobby Wine atugambe kukufana nila Solomoni. Ulinga amazi. Nse kufana nila Solomoni kwa basajja minio. Muna iba kutade wa kutese chukuguru chidi yao. Fana nge mbizi. Muna obze obze. Wajja mu people power buba kusibete Bobby Wine akuchifu. Bobby Wine akuchifu kuchi. Mune wali ovude mukomereje bakusini sojo kubiye oya nani kanyebi suti suti ebisa ebima sama sange nuni yempu nge sa nga sabu nge nuni za sabulenya ndi Bobby Wine akuwe chifu banji Bobby Wine bajala babo naba baju babira unita banyega Babitex oga magwo singa Bobby Wine okumanya Babitex kasajja batemu Babitex oba kwa chomulambo kwa kafemba kubba ko mukufu foza Bobby Wine chimayimuno Babitex musezi muzibu mufere bamutuma kumubega Ne Bobby Wine kama ochawabira wagula abalekane moyingira kaliwekera ku machokere ku machonga ambe mbusi bayimbu togere bochi Bobby Wine akire ku machaga meti penge ogira bocho manyo buzibo tadde mu message yibino byenkola bimukwatira kuwa oliyo msejjo omukulembeze gwango muzi embuntu ba blogging